mwabale kwe kumira kumukutu Gagano lifestyle amanya nzese gawa mwurishidi mbagara nyo na jemusi zilo kubanga bukubirira zilo msao zilo ya mchenda mwokaga nkaga mwana tanu mubili uwe ni andi ya gado kuja njabibuwa obrado ba ausiz pressure sukari omugejo abami ngamanyi matano na mwe abatama nyizwebo kamanyo itakuwe namba katika kati Dubai yongedde okutaama kati buli muntu yateekateeka okugenda Dubai yeyongedde okutaama ngenda kubeera nga nkusomera amanya g'abaana 10-59 bana basobodde okubanga bakomezebwawo wano mu ggwanga lya Uganda nga bakozesa kampani y'ennyonyi okuli eya Air Arabia ne Fly Dubai bana basobodde okubanga bakomezebwawo nonno tujja kwebaza omwami Robert Kyagulanyi Ssentamu kuba nabo ekibiina kyabwe kya National Unity Platform kikoze omulimu ogw'amaanyi okufuba okulaba nga bakomyawo bannayuganda abagenda okukolera mu ggwanga era UAE awo mu kibuga Dubai kosa Shauja ne Abu Dhabi abo abakwatibwa abamu ne batwalibwa mu deportation centers ate abalala ne bagenda maaso n'okubanga batwalibwa mu makomera kati waliwo etteeka eryatandise okukola okuvanga ennaku z'omwezi 18 omwezi guno gwennyini ogw'ekkumi ng'omuntu okugenda mu ggwanga erya UAE eno visa gye badde bagaba ya nnaku 30 abasinga gye mubadde musinga okugenderako ey'obulambuzi ey'obugenyi abasoose ne basobola okubanga bagiyimiriza nebagaga tusooke tugiyimirize olw'ensonga nti abantu beefuula abazze okulambula beefuula abazze okukyala ate ebbanga lino we liggwaire ennaku 3 ne beekanga nga basigaddeyo eyo be bwe basanga ku ngulu ne babakwata ate abalala ne bagenda maaso n'okubanga babakomyawo waneeno kati mu mawanga kuno kuliko eggwanga erya Sudani kuliko eggwanga erya Uganda kuliko eggwanga erya Rwanda kuliko eggwanga erya Burkina Faso kuliko eggwanga erya Democratic Republic of Congo then no Congo eri endala kuliko eggwanga erya Ghana kuliko erya Dominican Republic kuliko eggwanga erya Togo kuliko eggwanga erya Liberia ne kubeerako eggwanga erya Burundi kuliko eggwanga erya Republic of Guinea ne kubeerako neggwanga erya Gambia kuliko eggwanga erya Sierra Leone ne kubeerako neggwanga erya Cameroon kuliko eggwanga erya Togo Benin Ivory Coast kosa neggwanga erya Comoros agono no visa ey'obugenyi kati teriiwo kitegeeza nti visa okugenda Dubai etuuse okukaluba era kati kineeno kubeere kulabula eri bannayuganda mwenna omuntu okugamba nti ogenda kugendera ku visitation visa olina okuba omwegendereze ennyo kubanga kati amateeka gateekeddwawo omuntu agenda kujjako ssente nga kusuubiza okutwala naye manya nti kati enkola ennyangu ey'okufunamu visa eyongedde okukaluba kubanga basooka ne bateekawo obukwakkulizo ku mawanga okuli Uganda kosa ne Nigeria kati mu kiseera kino eno ate n'amawanga amalala basobodde okubanga babateekako akakwakkulizo akalala kati ngenda kubeera nga mpita mu mannya ag'abantu abasobodde okubanga bakomezebwawo wano mu ggwanga lya Uganda gwe wenna wenna ali eyo ng'omutima gukuluma nga tomanyi muntu w'ogyali nsawo weeyo obudde owulirize ku mannya g'abano abantu osanga oyinza okuwuliramu obuwo kati kuno kuliko Rebecca Nakanwaji Peace Kwagala Roy
Basimaza Mirembe Provia Kembabazi Reste Ainza Fatuma Namotebi Grace Wandera Shamim Nabata Christine Asimwe Evans Tusasirwe Sharifa Namaganda Lydia Nabuka oba Nakabuka oba Nakabuka Ferista Muhoro Catherine Nagasha Robina Nakanuaji Nachitende Mill Madina Naruima Fiona Nakabenge Christine Nabuyungo Zaina Nanyonga Evelyn Mugasho Bena Akeith Maureen N. Nanono Mwajuma Mudondo Sara Kagoya Salama Nakaiza Aliet Namfuka Charlotte Nakukunda Obana Tukunda Olivia Kabasaigi Rachel Namaganda Christine Nabudua Annette Najuma Joan B. Namorondo Fina Nabinyansi Olivia Amot Tuhaise Robina Zawede Joan K. Nakanwaji Ajala Ahmad Nakai Amina Nabagara Dina Nakobo Ameda Nandaura Barbara Nabana Edith Chiwala Shamim Kamujumbi Halima Nantongo Lilian Tukasibwe Robina Nabagesera Patricia Chomugisha Dorini Kamuhanji Mangada Chokuhaire Kale kansoke okome kwa auga amanya Njage na maso nukubanga mbongera amanya amalala Yee Kale kansoke tukomao na imo manyenti Bebo kubamu abantu abasobodde okubanga bakomezebwawo mu ggwanga erya Uganda. Nze Segawa Morishidi.